Deal TV, learn and earn. Yes, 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 badange, mukulikenyo, mu weekend, mukulikenyo, abaita mu mwaka, abadigida, abajaguza, abasanyukira bife byenjawulo, mukulikenyo, mukulikenyo. Yes, tukomyona amanyi mapya ne nkuba mpya atawera bya tuli ku Deal TV, learn and earn. Nango mwerezao Evangelist Mark BK, the wise man. Yeah, tuliko Gospel Sunday. Mukulikeyo nyombi, namba jemba demu kola. Mukulikeyo nyombi, mirimu, jemba demu kola. Weekend yona, ne wiki yona, ne muna kuzona. Noza mukaba bademu runji banange jemuri. Hallelujah. Mwebale, mwebale, kola, bakozi, mwebale, mwebale, mirimu jona. Mwe, avala badiu TV, mwe, nana mwe. Mba tumideko nyo, mbagala nyo, banange mwe na. Abali mu kibuga Kampala wano, abali mu Uganda yonna, abali ebweru wa Uganda, abali mu America mwe, tubatumiddeko nnyo, tubagala nnyo, mwe kumire ku Deal TV, genda ku Facebook otekemu Deal TV, ujja kuba tusobola tulaba live, oba ogende ku YouTube otekemu Deal TV Africa, ujja kubanga osobola tulaba. Leero nkoze ne muganda wange ayitibwa DJ Vin Vincent, bagaga kamera ne muganda wange Maya 75. Bona we bali balange mukulikireyo ddala mugandaalo. Mukulikireyo mbadde ne muganda wange ngamba nti mwana ekyaliwo kulusooka. Mbuye teyafuna kyamisa nate yali ya mmere. Kyokka ntumanye nti ebiseera ebimu kulusooka omwaka abantu abamu balutwala nga lunaku lukulu era tebakola. Bafumba ebijiro ne balya. Nate kyemmanye nti lulabika luba lunaku lwakola. Ngeri gibi nti lunaku lusooka omwaka. Oba oteekeddwa okukola omwaka gugenda okuggwaako ng'okola. Naye se bw'oba obeera nga ogamba nti walukuza. Gwe n'obeera bubeezi waka n'olya mmere ne weebaka n'ofumba ebijjulo n'okyala kitegeeza gugenda kuggwaako era ng'oli mu kukyala na kulya mmere. Yes! Tewa tuli ku Deal TV. Learn and earn. Nange Mark BK wise man umsaje wakabi. Yes. Aha, tugenagena ko mu kigambo kya Katonda. Mukama yebazibwe. Nere runje bali ya kutunulya kumulamwa ogwo kwebaza Katonda. Okwebaza Katonda chintu chirungi nnyo ate chikuru nnyo mu bulamu bwaffe. Okitegedde. Naye tulina embeera gye tuli mufinga abantu. Nti bw'obeera olwa banga olya, onywa, weebaka, ogende manju, oyambala. Olina mwaka twalo kamu mu nsawo, n'olowooza nti obulamu obumaze, wamala, wamala yodda. Naye ate nga mwatonnaba, mukama yebazibwe. Ndowooza osobola okweyongera okufuna okusingako awo. Osobola okweyongera okubeera obulungi okusingako awo. Naye ebiseera ebimu tetuwebaza Katonda. Byatuwadde ebyo. Ndoza kye kituviirako n'okubeera mu mbeera ey'emu. Mukama yebazibwe. Abamu bagamba nti nze kasitandya nga kiwedde. Ebyo by'olowooza si tebiriiyo muganda wange. Mwannyinaze by'olowooza mbu olw'okuba olidde kiwedde. Olw'okuba weebase olw'omaze n'enkyo ojja kuddamu weebake. Eyo endowooza giveemu kati tuli mu mwaka mupya. Okitegedde? Tuli mwaka mu ki? Tuli mwaka mupya tuli mu 2022. Walenze naise mwaka ayayayay nagunyumidwa nyo nabizi fireworks ekibuga kyonna buli kanisa nenda banga abantu bakubasanyuka bayimba bakola kibatendereza Katonda nga bebaza Katonda ne mwalu atagenze na ku kanisa wali atagenze ko musinzizo lyonna olina mentality erega mantya ne bwengenda ne bwesigenda byonna kyekimu. Muganda wange nduze kigambo kyaronge na gama kigama nti take away your old mentality eyendowooza jejemu era giveeko egamba nti nkasa nebase kasa nalidde oba nebwesigenda ku kanisa byonna kyekimu era omaha gujja kugwako emberewo wejemu endowooza eyo oba dokumenti endowooza yekubi obwavu. Obadde okimanyi nti endowooza gy'olimu yeekuta n'ebirwadde by'olina. Obadde okimanyi nti n'ezo zipuleesi ezikkuba byebimu byebyo. Kubogera n'ogamba nti kino kirwadde kyange. Kirwadde kyo wazaalibwa nakyo. Wazaalibwa ne puleesa. Mukama waffe yeebazibwe. Wejjeemu endowooza eyo. Mbu kino kirwadde kyange.
Tiaguno musujja gwange gogo gutera okunwa muri nako ikawungeze. Ugabanga wachimanyira nawo chimenti kirwadde cho. Eyendoza. Oteke dwo kujeja mu. Tuli mu mwaka mupya 12 mwabiri. Mukama yebazibwa. Ebisere moyo bijja kubanti oli mwendowoze eyo ayete webaza na Katonda byakoledde. Wabulo oliawo kirwadde change kastanalide. Ah, nubira unutwalira obulamu awo. Mukama yebazibwa. Nze nno nagenda ku lusoko omwaka. Ningenda ku kanisa yange gyensabira era Yesu akwagala sekukuwa ship center ha ekyali awo bannange kyade kiyitirivu nnyo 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 abantu bajjudde abantu babaddewo mu bungi nnyo fireworks bazikubye abayimbi bayimbye nange nayimbye bannange kino kyade very massive kyade kya mutawana nnyo webale nnyo musumba Stuart Kunya okutegeka 31st yabadde eyo mutawana yabadde nunje nnyo waliwo musumba Kakoza Smart Soul yategese gospel blaze yatandika gospel blaze yatandise sawa musanvu abaze mu overnight ne batuuka ku church ku sawa 12 naye okuva ku musanvu pa 12 gwabadde muziki gwokka mukama yebazibu waliwo munaye gwomugwe nasanze mukwano gwange namusanze ku gospel blaze ne mugamba nti aha kakati gwe muganda wa lwacho ze wano leero kuba maze banga sikola ba kukanisa wano maisha yangambi yangambi ayo mwana nange nze kusanyuka njala kumala ko mwaka wano ngandigida ngansanyuka ne mubuza nti yocho ka nti ye chena budde mugamba nti kakati mu mwaka guno gwe tukubya amabega ne myaka jonna mukama tayina chakoledde nasoka nasiidikirira Chavudangamba, sonu na munango mbuze chibuzo chitufu, Katonda inabia ankole dea, mponye zendu wade, nze naluwala Katonda mfe. Ate miezi ingamu kagi mabega banku watanebansiba. Na hiba anta, kati nze kudigida, nze kuchakala. Nemo gama ntula banti oli nensonga, eyo kwebaliza Katonda. Mukama yebaziwe, nawe oandaba, oli nensonga, eyo kwebaliza Katonda. Emyaka jaa kuisiza mujona. Ngoli mulamu. Muganda wangono shavudanga matia. Neba ansiba. Mansiba mwana. Neba maloku msiba. Neba anta yobi abulijo. Kwa gamangali mu endo wozeri. Alina mentalite eri. Ntia. Neba ansiba. Bajia kuunta. Neweda bianti beba kusiba. Oina biofirwa. Wabude. Wabufirwa. Sente. Ozifirwa. Kwa beba kusiba. Watokora. Wamukomera. Watu kena kufuna wade chikumi. Nobude wali mazengo okora. Bona obumara olimukomera. Muka mafi Yesu yebazibwe. Kwe gamba. Njaka doku waga manti. Tuigo kweba za Katonda. Jigo kweba za Katonda. Muganda wangandaba. Gwali kudiru TV. Learn and earn. Jigo kweba za Katonda. Emirundi minjo funye bizimu mwaka guno guwede. Ne Katonda abaddewo eri obulamu bwo. Katonda abaddewo nakuyamba. Katonda abaddewo nakusomosa endwadde zonna. Era wenjogerera oli mulamu oyingidde omwaka omupya. Mukama yebazibwe. Toyina nsonga emu yebaza. Banji bafudde. Ne gwe wuli. Bameka bafudde wammwe. Bameka booziseeko gwe. Bameka ku kyalo gy'ogenze nti mugenze kuziika. Na hegu Katonda kuwa dogramu. Wori. Accidents mekazo isemu. Juzi mbade Masaka. Nena komie unade nkomao. Nasanze emoto kaza mirundi esatu. Ngazi gude. Emu kuyo nebanga manti abantu bana bafiri demu. Ena nebanga manti omuntu omu afiri demu. Ena nebanga manti omu afude na ye awasatu bagende kubisago. Nange necho kwebaliza Katonda. Nawo li necho kwebaliza Katonda. Banji bako kwa accidents. Onzo gamanti ash. Nzateni nako kwa accident hili. Wanzatake na mumotoka. Ne woli wenyini. Emoto kisoro kusanga wo ebaliwe kubo. Ne kutomera. Nofa. Era kumasakalo dole moro kia abade paki nze. Lore ya fudeli nejikuba. Abade mabantu bana. Nebafa. Tebama zeko mwaka. Ne guoguma zeko ngo limulamu. Tulaba ngo linecho kwebaliza Katonda. Tulaba.
Echamazima abadde Katonda ya kuyambi. Abadde Katonda ya kutasiza accidents. Banji bali obutwa. Juzi na denso mama ulide. Nenda ba waluo mkuku na vomu mugwanga. Yani tamale mirundi. Omukuku na vutamale mirundi. Nga mulwadde ali kuchitanda bambi. Negenzo okulaba. Tamale mirundi. Nga akolachi. Mukama ebaziwe. Kaveko mbulago baba kama wafe. Nkomeo. Deal TV. Learn and earn. Greetings, Massive. This is Abka Kaba, the voice of the people, the conscious rebel. And right now, I just want to take the time to say bless up and respect to all of the people who come on this TV station called Deal TV Africa. I'ma say it's Abka Kaba, the voice of the people, a large up Deal TV Africa. Check it out, yeah, man. Shop and learn. Oh, yeah, Deal TV, learn and earn. Okusobola okuuma eddoboozi lyange nga googoofu ne skini yange ng'eshanana inywa Hell Water. Hell Water Natural Mineral Water. Deal TV. Learn and earn. Yes, mukulikeyo nyo mulango wa kama mafe. mukulikeyo dala nange. Mwe wale kwe kumina ku Deal TV. Learn and earn. Why? Wechimele chinsa sa. Mbade njoke na kumuku kunavu. Nemanga manti. Hey, aja kuhimi ya kumuku geti wali. Bakunone. Simoge na kubu bi. Mwogera ko birungi birere. Tuba tula kumawulire wanongo mukuku na vutamale mirundi mulwadde. Bambi kibi nnyo. Ngolabye mukuru tamale. Nena genzo okusoma okweyongera ko ku mawulire aga gabukedde wansi nga bagamba nti yalidde obutwa. Mukama yebazibwe. Babadde bagala kumumiza musumusajja watu. Babadde bagala kumulemesa kuyingira biri ya biri. Naye mukama mulungi nti ashali mulamu. Kakati gwantu laba ali ku Deal TV. Woteri meka zoli ya mwemele. Bia kulema mirundi ya meka biyoli oluna kungobidia e watari waka. Nene watasu wakute la mubu tuwa. Aba mube la mubi komando no kuchikula wale na masuba. Una kuda kono chikule zana. Oda kono chikule kajansi. Oda kono chikula wa kawempe. Mukama yebazi. No chidia nobera mulamu. Nibata kuwa butua. Kwa bangwe no kweba za Katonda. O inecho kweba li za Katonda muganda wange. Banji bafudde obutwa. Babu wado obutua. Babu lide bafude. Na yegwe woli olimulamu. Okuba ku breakfast. Ogula bigule. Ogula breakfast. Lunch no ogula na yono ogula muoti. Botuka evening iti nakono ogula na okagula. Eche gula, na chono gea nochi gula. Na ya abade Katonda ya kukumye, nolye mereyo, notafunamu butuwabu na bulabe bonna, notafunamu nduwa dezo na nobera mulamu. Olinecho kweba liza Katonda muganda wange. Olinecho kweba liza Katonda. Tuwa yutu uri mabegaka onawe, umofisho maha guno kutandika. Nemi yaka jirijo na, ngatu uri na bebi jambia. Abebi jambia, bate matema abantu. Buli kucharo. Basa abantu we Masaka, basa abantu we Mubende, basa abantu buli mugwanga wonna by the way. Mukama yebazibwe. N'entalo tuzze tuziwulira. Banji muli eyo mawanga agebweru muli bweru wa Uganda. Ensize mulimu wajudde entalo, wajudde obusosoze. Na ya abadde Katonda ya kukumye obutafiira ku mawanga. Abadde Katonda ya kukumye obutatibwa babijambi yanjogera kugwali wano mu Uganda. Mukama yebazibwe. Bwe manzize yoko kugwe gwali ebweru wa Uganda. Walwa bali munsi ezo eza Arabu. Tula bawa nenchane gulo. Nga. Balanga kuma radio. Ne kuma TV. Nti omwana ya firida Abu Dhabi. Omwana ya firida jindi. Abantu ntubera kubunkenke bali nda mirambo. Bajikomi we Uganda. Angate jindi. Na yegwe juri. Olimulamu. Omwako gumazeko. Olimulamu. Tula bangu ilo chokwebaliza Katonda.
abana banji bali yo bafa babo nabonereyo abana banji bali yo bali mmakomera naye gwe tebakusibanga nakeyo oli bulungi oline chokwebaliza Katonda gamba ayi Yesu nkwebaza olwokunkuma mu nsi gendi nga ndi mulamu webale Yesu mwebaze ko mu bigambo byo mu sekendi mu sekendi mukama ibazibu oline chokwebaliza Katonda abadde Katonda ya kusobozeseza okukuma nakumazaako omwaka 2019 tuli mu 2022 kakati kati bilie byemabega bivemu endowooza gy'obadde olowooza givemu waliwo abalina endowooza y'obwavu wagamba nti nze nagenda eno mu nsi z'abawalabu ate abafa bosi bantu kanaye kaŋŋenda oba nfiirayo nfiirayo ey'endowooza gyejeemu mukama yebazibwe gwe wagenda kukola oteekeddwa okubeera mulamu mukama yebazibwe ey'endowooza nkadde ebikadde tubireke mu mwaka guli 2019 katuli mu 2022 beera mupya funa endowooza empya funa endowooza egenda okuwangaaza funa endowooza egenda kugaggawaza tandika okugamba Katonda okuva na leero nti nze ŋŋenda kugaggawala wadde bannange bafa mu mawanga gye tuli wadde babasiba eno gye tuli naye nze ŋŋenda kubeera mulamu mu linnya lya mukama waffe Yesu kama yebazibwe tandika okwerabulako ebipya weggyemu eri endowooza enkadde mukama yebazibwe teeka weyo old mentality haleluya olina ebyokwebaliza Katonda muganda wange olina ekyokwebaliza Katonda nze lumu nali nvuga emmotoka yali Mark 2 kitutte emyaka ng'ena mba ndi mva Masaka emmotoka nekutuka breaks nga nzikirira emmotoka negwa nga mwendindi mu bwomu naye nebaza Katonda nti kukubo tekwaliko mmotoka yonna ndala yange yaliko n'abaali bayimiridde ku kkubo baali batambula ne bayimirira ne balaba emmotoka nga egwa emmotoka ne yeefuula emirundi ng'esatu nga mwendi kani imagine nga otudde mu mmotoka otudde mu maaso weesibye olukoba naye olukoba ne lusumuluka samanya ngeri gye lwavaako nagenda okwekanga nga ndi mu muto gw'emabega omutwe ngusonsese wansi w'entebe kwembadde ntudde amagulu gange nga geegolodde waggulu neevuunise naye nga geegolodde gayise mu ddirisa mu ndabirwamu z'emabega nga nazo ziyise ziweddemu emmotoka yonna nefunyala neggwaawo nga mwendi nemba mu mmotoka nga sifunye wadde ekisago nemba mu mmotoka nga sinaako wadde omusaayi oguyiika oyo si Katonda naawe olina akisidenti zozofuna awo muwagwa ku akisidenti ku piki boda boda yabakuba nosigala ng'oli mulamu nze emmotoka yagwa nasigala ndi mulamu nemba mu mmotoka nentambula nentandika okwebaza Katonda singa nafiira mu mmotoka guno mwaka naali gulabye singa boda boda eyakuba eyo singa wafiirako omwaka guno waali guyingidde emmotoka eyakusanga ku kkubo neyokutomera guno mwaka waali guyingidde emmotoka eyagwanga mw'oli n'otafa guno omwaka waali guyingidde olina ekyokwebaliza Katonda oba olina ebyokwebaliza Katonda mukama waffe yeebazibwe beerako kyewebaliza Katonda tandika okumwebaza leka guno gubeera omwaka gwo ogw'okwebaza Katonda ate omugubuulire ebirungi by'oyagala akukolere tandika ebipya weggyemu endowooza eri enkadde obulamu bwo bukyuse okuva na leero mukama waffe Yesu yeebazibwe era nze nawona okufa okwo nesifa nakati ndi mulamu ndi mu 2022 kati neebaza Katonda saali balabyeko bannange nammwe temwali ndabyeko mwabali ku Deal TV abatulaba tewera batuli ku Deal TV Learn and Earn genda ku Facebook otekemu Deal TV ujja kuba osobola okutulaba live oba ku YouTube osemu Deal TV Africa ujja kubanga osobola okutwekkaanya obulungi ujja kuba osobola okutwota obuliro bulungi nnyo ojja kuba osobola okulaba Deal TV TV etesita za muntu yenna gy'osobola okulaba ne nazaalawo n'abaana bo nga mutudde mu ddiro lyammwe
nga muli ku masimu gamwe, nga muli mu nsi wonna wonna we muli, mwamusobola okutulaba, nga tolina kye weesitaddeko n'akamu. Mukama waffe obulungi yeebazibwe. Mujeekuumireko temugivaako. Omuweereza wonze Mark BK, pastor. Mukama waffe yeebazibwe. Mbadde njogala ku kigambo ekigamba nti okwebaza Katonda. Weebaze ku Katonda. Ba mu kumusaba obusabi buli kaseera. Ba mu bakyogera batya oku buli kaseera ng'osabiriza busabiriza. Ba mu kusabiriza obusabiriza. Tandika okumwebaza. Wejeemu endowooza eri enkadde, nze nja kugenda bugenzi nsabe busabi mu kkanisa. Nja kugenda bugenzi bansiiga amafuta. Nja kugenda bugenzi bansabireko. Nja kugenda bankolere kino mu chaachi. Mukama yeebazibwe. Naawe gy'onookomya kagambe nti gy'onookomya okwebaza ku Katonda, Katonda ojja kuba omugulumiza naye jajja okukoma okugaggawaza, jajja okukoma okuggyako ebizibu ebyo by'olina. Abamu muyingidde mu 2020 muvudde eri mu 2019 n'agazibu gammwe mugalese mu 2020 lwa nsonga nti mentalite yammwe tekyukanga, teyakyukanga muyingira 2020 y'ensonga lwaki muze mu 2020 n'agazibu gammwe ate nga mujja kumalako 2020 nga mugalina okujjako nga mwejjeeko endowooza eri enkadde. Mukama yeebazibwe. Endowooza yogamba nti nze ngenda kugendanga mu chaachi bansabireko ndyoke nfune. Buli bana bange ngenda kukola nja kusooka ngendenga mu chaachi. No! Weetaaga gwe kennyini weebaze Katonda. Omubuulire by'oyagala olabe bw'agenda okukolera ebyamagero. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Kye weetaaga? Abamu tukooya abasumba. Tukooya abasumba. Buli kaseera musumba ekintu kinkutte, musumba omuzibu guntuga, musumba bizinensi eggwawo, musumba banzita, musumba bankola kino. N'abasumba nabo bakoowa. Weetaaga Katonda. Omwebaze ku birungi by'akkoledde. N'akatono k'olinako kamwebalize, Katonda agenda kukolera ebyamagero. Katukomewo, tovaawo ku Deal TV. Obadde okimanyi nti ensangi zino relationships nyingi zisaanyiziddwawo olw'ensonga z'ensimbi. Tukuleetedde engeri gy'ogenda okukwatamu ensonga z'omukwano n'ensimbi wamu n'ebirala bingi. Tosubwa Lovers Court Show buli wakutaano saawa 2 ez'olweggulo wano ku Deal TV, nange Jerry. Wamu nange Zari. Wamu nange Paul. Deal TV, learn and earn. Deal TV, learn and earn. Deal TV, learn and earn. Tukuletede program Dirty Hands nga mulimu tugenda ba tukulagira emirimu abantu ab'enjawulo gye bayisamu amaaso oba gye bayita emirimu gy'abantu abawansi nga okukola amasigiri, okuba amabuloka, okubajja, okuzimba n'emirala mingi. Wabula ng'ate bo abagirimu bagifunidde mu ddala akasente era nga bafunamu ebirungi bingi era biwerera ddala. Ng'egenda kubeeragibwa ku Deal TV okuviira ddala ku ssaawa 9 paka ssaawa 10 kitundu ez'olweggulo buli lunaku olwokusatu. Nange kenyini na maweje Hadija. Webale nyo kwe kumira ku Deal TV. Tewela bilogena ku Facebook tekemu Deal TV. Uja kuboso utulava live. Oba ku YouTube tekemu Deal TV Africa. Uja kuboso utulava wano ku Deal TV. Uja kuboso utulava programs za fezo na enunje nyo enyuvu ezagalwa buli muntu. Jukira Deal TV nti teyesi taza. Era biba buli muntu yenna mu buli kiseera kyonna. Ye TV gy'osobola okulaba ne Nazaalawo ne Sezaalawo nga tebeesitadde. TV gy'osobola okulaba n'abaana bo. Mukama yeebazibwe. Ye TV eyigiriza Katonda. Ye TV eyigiriza ku kya bizinensi. Ate awo yasukka eriyitibwa Deal TV Learn and Earn. Mukama yeebazibwe. Tewerabira tuli ku Gospel Sunday nango mwezao Evangelist Mark BK omusumba wa kabi. Mukama yeebazibwe. Tuli ku kigambo ky'okwebaza Katonda. Haleluya. Uteeku okwebaza Katonda ku birungi byonna byazze akukolera. Abadde Katonda yabikoledde. Abadde Katonda yakuwadde obulamu paka 2020 gwe tulimu ono. Mukama yeebazibwe. Uliriza. Abantu bangi mumala kufuna bizibu
Bwofuna ebizibu labanga bikuyinze. Nolokujukira Katonda. Kama febazibu. Nojukira Katonda. Wali omukwano gwa ngomu. Yali mwavu. Nga mwavu noddala. Nagenda. Ewa mukwano gwe omu atalinzi. Kama ebazibu. Namugama wange. Netaga business. Netaga ukola nange mfune kusente. Mune namugama. Teja angu tuwale mchachi. Musumba kusabile kuo. Namu tuwale mkanisa munu nange. Nalio nange. Iranzo muku baku wate mikono. Netusaba. Bambi. Katonda wachisa. Yadamu msajja mkwano kwa angoyo. Namu wa sente. Namu wa business. Mkwano wange naba wakabi. Erabu yafuna business. Natangu kufuna yadala sente za impetitive. Nagulame motoka. Nazimbe vizimbe. Mkwano kwa angoyo. Teyadamu church. Teyakoma kuchachi kuka. Nafe mkwano je teyadamu kuje tuli. Kama ibazibu. Nawa tulaba ali ku Deal TV. Abamu kumwe na mwe muri. Todanga yo. Je wasaba ebintu byolina. Todanga ye woyo ya kuwa visa. Katonda ya kuwa visa. Todanga ye woyo. E ya kusobozi sokulinya kunyonyi. Banji tebajiri nyangana ko. Kama ibazi. Muna angiru acharumu. Mkwano kwa fono. Business ni zani kwa kusebengerera. Banka ni zani kwa kutuwa letakari. Nebizi mbebye. Nebata ni kwa kumubba. Nemoto kazi ya ina. Nata ni kwa kuzitunda. Mkama wafe Yesu yebazi. Cheyakora. Nata ni kwa kutunonya. Musumba mako oliwa. Business zigwa wo. Hey, bichi bichi. Na itani abalala. Na gama banange. Mutude kuchachi. Munsabide. Munsabide. Business zange zigwa. Mukama heba zibu. Mumana kwekona. Nemuno kamu jukira okubuka. Yamana kwekona. Na jukira nti ayino okubuka. Yeja nasa wa Katonda. Bwamalo muwa. Teyakoma okweba za Katonda. Nobudu weba za Katonda. Nangatabulina. Ngobude waina boka. Bwa businesses ezo ka. Kama ebazibu. Nawe nkulaba bwotyo buli. Katonda. Wamuvaako kuva lwemala okuwa ebyobugagga. Okuva lwe yakuwa visa n'oyingira ensi eyo gy'olimu. Okuva lwe wafuna omulimu gw'olimu ogwo. Womwerabira dda. Toddangayo kumwebaza. Ne oba ogenda kwebaka. Tosabaako. Ne oba ogenda kulya. Tolya. Tosaba. Olya buli. Kama febazibu. Olinecho kwebaliza Katonda. Deka kulinda kumala kwekona. Olioko jukiro kubuka. Onalinda business. Eleme soke kusana olioko jukiro kudo. Kwebaza Katonda. Abasajja bamwe abagagge. Shiba kumide mu business. Bazi saba Katonda. Katonda nazibawa. Nebade mabega. Nebabe langa bamwebaza. Bamutuwa lideche mweche kumi. Bamweche webwa yo. Tebaba mu nyumba ya Katonda, basigala basinza Katonda, basigala batendereza Katonda, tebaba mu kanisa. Na yego kwa mkama wa yakuwa ne kanisa wajiduka. Kama feba zibwe. Yigo kweba za kukatonda. Kubanga, Katonda, yatusa kunsi kuno fena, kumusinza, kumutendereza, na kumugulumiza. Bibi zensonga zi yatutondera. Mkama ebazibu. Buli bw'obikola maso ge. Aba musanyufu. Yeyongero kuwa omukisa. Buli bw'omugulumiza. Buli bw'omutendereza. Buli bw'omwebaza olw'obulamu bw'akuwadde. Na yazimba mu bwa Katonda bwe. Na gamba yes. Omwana wange. Akoze kye namutondera okukola. Ayongero kuwa omukisa. Ayongero kuwangaza. Ayongero kugagawaza. Muganda wange nyabo nawe seba ali ku Deal TV tandika olwalero tandika muguno omwaka ngabe tukutandise mu January ono otandika okwebaza Katonda ofuna obudde ogendeko mu kanisa ngogenze kwebaza so si kusabiriza kama yebazibwe mukama mulungi yebazibwe tandika okusaba okwebaza Katonda
tandika okumusinzaako. Leka biri abiri ono gubeera omwaka gwo, omwaka ogw'enjawulo mu bulamu bwo, ng'olese biri ebyo emabega byonna endowooza gy'obadde nayo, kuba gwe obadde awo nga tolowoozaako nti ne Katonda bamwebaza, eyo ndowooza nkadde. Obadde awo ng'olowooza nti Katonda yamala okuwa kyaggwadda, eyo ndowooza nkadde. Obadde olowooza nti Katonda yamala okuwa ne bw'otamuwa kimu kya kkumi kye nakiweebwayo, eyo ndowooza nkadde. Biveeko leero, tandika okulowooza ebipya. Lowooza ku kanisa, lowooza ku sinza onawo osinziza. Tandika okufuna ennaku ogendenga mu kanisa, weebaze ku Katonda, omugulumizeeko, omusinzeeko, omuwenga ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo. Ogenda okulaba bw'agenda okuwa omukisa mu guno omwaka, ogenda okulaba bw'ogenda okugaggawala mu guno omwaka. Katonda waffe mwattu wa kisa, nti ne bw'obadde obaddewo ebbanga lyonna nga yakuwa naye nga togenda ngayo okumwebaza, naye ng'akuwadde obulamu era nga n'obwo obusente bw'okola bw'olaba obukwewaanya obufuna, naye obadde okimanyi nti bw'onaamwebaza ahe n'omuwa ekimu ekyo ekikumi n'ekiweebwayo nga bijjudde, agenda kwongera omukisa. Obwo obusente bw'olaba bw'olina abukubiseemu emirundi n'emirundi, ekyo obadde okimanyi? Ye obadde okimanyi nti obwavu bw'olimu ne limiti ya ssente gy'olimu gw'obyekuumiddemu? Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Nze singa mba nkuwadde ssente n'okola bizinesi, bizinesi n'ekulema okukola, nenda banga buli kimu okiridde okimazeewo, ngenda kujja n'akatini akasigaddewo nga kujjeko nkatwale, ne Katonda waffe bw'atyo bw'ali. Naye singa nkuwa ssente ne bwe giba mitwalo ebiri n'egamba mwannange genda okole ka bizinesi, ne nkusanga okoze ka bizinesi nga ndaba okatambuza bulungi, omanye nti ngenda kufuna moral egamba nti kankwongeremu, omanye nti nsobola okwongera mu bizinesi eyo neyongera okukulaakulana? Ne Katonda waffe naye bw'atyo bw'ali. Buli bw'onobera mu bizinesi ng'ogiddukanya bizinesi ne Katonda, Katonda agenda kwongera okugikulaakulanya. Buli bw'onoomuwanga ekimu eky'ekkumi kye n'ekiweebwayo kye nga bivudde mu bizinesi gye yakuwa gye wamusaba, nkubuulira muganda wange, Katonda agenda kukulaakulanya, Katonda agenda kugaggawaza, gutolibeera mwavu, ne mu kika ekyammwe ogenda kusuumuuka, ogenda kusinga ku balimu bonna baganda bo banna ne bakitaabo bye bataakola, gw'ogenda kubikola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yiga okwebaza ku Katonda, weggyeemu endowooza eri, teekawo yo old mentality. Kama waffe Yesu yeebazibwa omulungi. Teweera batuli ku Deal TV, genda ku Facebook otekemu Deal TV, genda ne ku YouTube otekemu Deal TV Africa, Deal TV Learn and Anange Mark Biko mwerezaawo. Weebaze Katonda oyo akusobozesezza okuwangula, weebaze Katonda akusobozesezza okusoma n'omalako. Banja abaana bafiira mu bibuuzo. Juzi nalaba abaana nga bakola P7, waliwo abakola pusinga ne batamalaako, nendaba abasinya fune sinya 6, waliwo abaafa ne batakola bibuuzo. Mukama mulungi yeebazibwe. Naye gwe wabikola n'obimala era bigenda kudda ng'obiyise, funa obudde ogende webaze Katonda. Abadde Katonda yakuyambye n'okola ebibuuzo ebyo n'obimala n'ota nga tofudde, n'obimala ate kati wenjogerera bigenda kukomawo nga gwe osinze. Mulinyirira Mukama waffe Yesu. Katugendeko mulango bakama baffe, tukomawo temuvaawo. Deal TV Learn and Earn. Gwewe no mwambazi kankwa njulire S&H Stylish Shop. Tutunda hijabs, veils, handbags, crossbags, short and long dresses. Tuina shirts, zabami, tuina office wears, nightwears, knickers, oblega sako nobina wabachala. Tuina leggings ne jeggings. Kwasane mispijabami sako na wabachala. Tutunda stockings, wallets, kwasane vests, ezabami, nabana. Tusangiwa kukukanya
House shop number C04 opposite Net Toto Ewakaliga. Watu kubide ku namba ze simu zino 0752 0752 235 oba 0752 0752 235 oba tugoberere ku Facebook page ya S&H Style Shop oba ku Instagram ya S&H Style Shop okumanya ebisingawo. Chibu bulia koku mmere. Mami sagala vimele vyo. Raji toyagala kulia mmere ngate wajajabanga amba ulie mmere. Nanchi gweto fumi za kanzalika sosi ate ijeja fumi za kanzalika sosi. Kanzalika sosi wengkaja sisi magira mchubina atene mbira mugezi. Okuve wena tandi kufumbisa kanzalika sofi. Omwana wangalia bulonje mele sofi kare powder mumwe kwati. Tusangi wandansa na ngabo siteji okumanye bisinga woto kubide ku namba esimu 0700 mkaga mukaga mkaga muenda chinana musatu sofi kare powder. Deal TV learn and earn. Mukama wafo mnunji yebazibwe. Mukulikeyo nyombo lango bwa kama bafe. Hallelujah. Muganda wange ali ku Deal TV. Tosoka kufuna bizibu. Nolio kujukira Katonda. Kama yebazibwe. Bobo saba Katonda na akuwa. Funo wabude. Odeyo mwebaze. Mukama yebazibwe. Katonda wabaya kuwa visa noge na monsijo olimweyo. Mwebaze. Banji mulio temuina mirimu. Nenga viza mwazi musaba na akolachi. Nazibawo. Mwebaze Katonda. Oja gendo kwesa anga. Nga viza tekufudebusa. Nga Katonda kuwado mulimu. Atoa mulimu wa murunji. Nga kusasura sente mpitirivu. Mwini njira muka mwafe Yesu. Kale njaga nambaza mwa manji. Bagame nti okwebaza Katonda. Chikuru nyo mubulamu wa mukiriza. Okwebaza Katonda kitekedde kuba kitundu ku bulamu bwo. Kiringa tata bwana agulanga emmere wakabulu naku gwe mwala okulya n'osula busuzi sowani awo n'ogena. Katonda mugambye ko nti tata webale kutugulira mmere. Mama webale kufumba. Goloza mama anafuna amanyi agadamu jifumba ajikuwe. Tata wanafuna amanyi agadamu ogenda okukola aletenge emmere wakolye. Nedda. Njalo kuzamu amanyi lero nawe. Nti okuva na lero. Tata wa mugulu waya kuwa visa. Bwaba kuwadde omulimu gw'okologo kwewanya. Bwaba kuwadde motoka gy'ovugeyo. Bwaba kuwadde amawanga gotambula mwagu. Bwaba kuwadde bizimbe byozimbye ebyo. Bwaba kuwadde sente ze ziri mu nsawe ezikwewanya. Funa ebisero otandika okumweba zaako. Tandika okumweba zaako. Bota sotoza kukikola. Nesaa weno damu okikole. Gama nti ayi mukama. Nkwebaza. Olw'obulamu bw'ompadde. Nkwebaza. Olw'ebyobugagga by'ompadde. Bimwebalize. Mwebalize sente zaakuwadde. Mwebalize buli kimu. Banji mubadde temulina na bakyala by the way. Onoonyeza omukyala w'okuwasa n'onoonya n'amukuwa. Onoonyeza omwami w'okufumbirwa n'amukuwa. Naye toddanga mu kkanisa kumwebaza lw'ekyo. Kubanga batali bafumbo bangi. Nao baga lobufumbo, nebu waga na walo na wabademu na bo, nebabu famu, nebu ochabulimu, ategwe, obu yingi demu. O ine songezo kwe baliza Katonda. Funu wabude, muku watakane umikono gwene mchala wo. Mwebaze Katonda. Mukama mulungi yebaziwe. Katonda asobola kuba wangaliza mubufumbo bwa mubu. Obufumbo bungi busasise. Buwede wo, lwansonga tebebaza Katonda. Tebada jari. Bwemalo bako lecha magiro niba meetinga. Nerugwa. Mukama yebazibwe. Nemu chari babiri. Era muri babiri. Mukwatagane mikono. Mutaniko kwebaza Katonda. Gwavudde musomero. Webaze Katonda. Gwe yakoze ebibuzo. Webaze Katonda. Olusanga mukama. Anasindika bamalayika be. Eriaba abagolola ebitabo. Abagolola ebibuzo ebyo. Abawala bawali ekifu. Basewe ekirungi bamakinge batikinge. Mukama yebazibwe. Bigendo kumaonga guoba sinze bonna. Hallelujah. Webaze Katonda. Kubanga osobola okulya eche misana eche guru. Ne breakfast no janeka evening tino kanywa. Webaze Katonda. Kubanga osobola okutambula. Banji bali mu wheelchair. Banji batambuza migo. Ne guo marako.
Mukama yebazibwe. Webaze kanda kubanti okyasobola okusomuka. Webaze kanda kuba okyasobola okwogera. Banji teboogera. Webaze kanda kubanga osobola okuwulira. Webaze kanda ya kukuma mu kironga webase. Banji webakane mwasamira bwa. Ah. No fruta. Ah. Ekiro kyonna. Ne webaze kanda kubanti ebiyenje n'ebikwe biri mu buliri bwo tebisobola kuyingira mukama wako. Tebisobola genda mu matugo. Omubiri guno gujudde obutulituli. Bwewe bakango yasama. Ennyindo tezirina bisaanikira. Amatu tekuli bisaanikira. Naye abadde Katonda oyo akukuma mu kironga webase. Okutu kuno okutaliko kisaanikira. Nekutayingiramu kiku. Nekutayingiramu nkuku nyinga webase. Mukama yebazibwe. Emisota n'emmese nebitagenda mu kamwako ngu webase yasaamiridde. Mukama yebazibwe. Banange mukama abawo omukisa. Tubagala nnyo tewera biro kugenda ku Facebook osemu Deal TV osobola tulaba live eno ye Gospel Sunday Deal TV Learn and Earn. Hallelujah. Nango omwerezawo Evangelist Mark BK the wise man. Yes. Tugenda genda ku mukanyomero kano akaitibwa Soul Fixes. Kama yebazibwe. Walo muganda waffe yatusindikide message na tugamba nti yalokoka yakalokoka naye agenze okwesanga ngalina sirimu kakati mu bulokole buno bwaba yalokose nti sirimu anaamuvaako obulwadde bwa sirimu bunaawona engeri gye yalokose era ngamba nti mubuli bwaba tebuwone abiveemu addeyo kama yebazibwe. Muganda wange sigenda kuogera manyago kubanga si kirungi omuntu bwatyo kuogera manyage kumpewo kujja konga yesaliddewo ngo mugenzi file bongo lirutaya iya vayo munsiyo na narangirira ndi aina akawuka ka mukenenya juzi na ulidene muna formula la muganda waffe ye yani MC Cuts katamba nga naye arangirira nti aina sirimu. Kale bovaono olange yanto ina sirimu kiba kirungi nnyo naye nga tesi kirungi nga tonna bakwerangirira fe kukwogera ku media nti gundi aina ki sirimu. So sigenda kwogera manyago muganda wange naye warokose wagami wamaze emyezi enango olokose naye warokose ngo ina sirimu obuza sirimu anaawona bwabata awona deyo mu dini yo gwabaddemu muganda wange. Njagala kugamba bwenti before nga sinagamba nsaba mwenda mwenda abatulaba abali ku Deal TV musindiko obaka bamwe wansawo mu commentinge mumwe ku magezi muganda waffe. Amina chenyizo kugamba muganda wange nti wafuna sirimu era notango kulaba TV ezimu ne radio stations ezimu na makanisa agamu nga bagamba nti boroka sirimu aona sija kwa shuwaringa echo makama fi Yesu yebazibu na ye enzikiriza yo ye kwe imirira bono gamanti gwe waroko so one sirimu bwa mamoro kono deyeri uhinzo buta one ladala kubagwe chiba chikuleso obo zize kurokoka ngami enti enzikiriza yo bo obulambo bonna bwona obuwa Katonda nokkiriza nti Katonda ye Katonda awonya ye Katonda asobola okukyusa omusaayi gwo n'agujjamu akawuka akalimu kisoboka sirimu ajja kuwona bwona okkiriza nti Katonda yakulwaza omusujja n'aguwonya ye Katonda yomu yagenda okuwonya sirimu era yagenda okuwonyera ojja kuwona. Naye bw'ono obeera onogamba nti kandokoke mpone sirimu muganda wange awo bazikafu bw'oba osazeewo okulokoka lokokera ddala toloka kugamba nti kandokoke mpone sirimu nedda kubanga bangi babadde bamalaaya n'alokoka mu bulokole bwalimu n'asigala ng'akola obwamalaya bwe
Na yewa zenga ategera Katonda mutima gwe. Na janga yeyo ngero kwenye kamu Katonda. Nobu wa malaya bugenda bubavako mpola mpola. Aba deba malaya ni baba yanga deba chaliba malaya. Ni babi vira mu dara. Mukama Yesu yeba zibwe. Nawe chenzi kiliza nti. Bono gendanga wewa Katonda. No yongero kuagala Katonda. No yongero kumutegera. Katonda agenda kuongero kusemberera. Jana akomyo kusemberera ajja kulongosa omubiri gwo n'omusayi gwo. Oligenda okwekanga nga akawuka ka sirimu tokyakalina. Amagezi genkuwa. Weyongere kugenda mu kanisa. Weyongere okwagala Katonda. Wejjeemu endowooza eri egamba nti kandokoke mpone sirimu. Endowooza yejjeemu weteekemu endowooza eyagala Katonda nti kandokoke kuba njagala genda mu ggulu. Bible gama Katonda Yesu yatugamba nti Katonda agenda tuwa kikumi kunsi ne kikumi muguru. Kitegeza nti bw'olokoka ekisooka bafunye kikumi eky'omuguru kyekiriwa oba ogenda kugenda muguru. Ekikumi eky'okunsi kyekiriwa nti oba ogenda kukwata ku byobugagga by'omunsi muno. Kama yebazibu. Kanaye bw'oba olokoka loka ng'oluubirira kugenda muguru. Na kufuna ya bugagga mu nsi muno gwemba wenywereze mu Katonda ebisigadde obirekere Katonda ye ya amanyengiri jagenda okuonyamu kama yebazibwe ne nekirala bubanga bakizulira nti oli mulwadde teweerabira kugenda kufuna dagala oberenga okozesa eddagala erya waladde basirimu zi ARVs ozibereko berengo ozikozesa Katonda ajja kuyita omwo era ajja kuonya mulingira mukama waffe Yesu. Katugeno ko mulango wabaka mabafe tukomawo. Deal TV, learn and earn. Wevi kirira bamuvuma bikaya. Okusobola okuuma eddoboozi lyange nga googoofu ne skini yange ng'eshanana inywa Hellwater. Hellwater na chomi no water. Chibubu lyako ku mmere. Mami saagala bimere byo. Lwaki toyagala kulya mmere ng'ate wajjajja bangamba olye emmere? Nanti gwe tofumisa kanzaali ka sofi ate ye jjajja afumisa kanzaali ka sofi. Kanzaali ka sofi nkajja sisimagira mu kibiina ate ne mbeera mugezi. Okuva we natandika okufumbisa kanzaali ka sofi, omwana wange alya bulungi emmere sofi curry powder mu mwekwati. Tusangibwa Nansana Ngabo Siteegi. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba y'essimu 0700-6969-983. Sofi curry powder. Deal TV, learn and earn. Yes, mukulike nyo, mubulango baba kama bafe, mukulike nyo, mukulike nyo dala. Mwe bale kutwe kumirako, mwena baganda bafe, abali ya Sweden, abali ya Dubai, abali mu Amerika. Ate mu abali mu Amerika, tubali na mwaka dubu. Mugano wange Maya 75, mayanja, kandiyogere kubali msimotegira. Abali na mwaka dubu, kubange na kuzineo. Zibadde nkulu za gandaro na yete di chivudeyo. Eyo mu America anyway. Mwebale kute kumirako ku Deal TV, mwebale kutuagala. Mukama mama mukisa. Nze mbasabira mukisa jemuli. Mu America jemuli mbasabira mukisa. Namwe abali mu buli nsi yonna nkusabira mukisa. Katonda yongero kugagawalizayo. Na yate ulirira Katonda bwagagawalizayo. Tewera bila koma oko waka. Guno mwaka mupya biri aga. Kola we chenja uro. Koma oke waka. Bako byokole waka. Kama yebaziwe. Bwekaba kayumba kazimbe. Bwekaba kamoto kakagulire bano baganda. Bagulire akamoto ka mama mugulire ya kataka. Tata mugulire akamoto kwa naye yevu gubaka pichi. Obaka gali. Kati mwabali mu America. Maya siyetaga yaka bayi sikuru. Anyway. Aha. Tugenze komu kanyumira aka book recommendations. Tujangala kuogeda kumusajja wano. Musajja ono. Msajja mulungi, msajja munene wa mugwanga. Msajja munene mugwanga. Msajja ono amanyage ye Patrick Yiga.
Patrick Igono. Lwachi ndese Patrick Iga. Na kataboki. Akataboka nuko kagenda kakwata ku kuya bufumbo. Amaze miaka 25 mu bufumbo. Era ba celebrating silver jubilee mu December mwaka guwedde 2019. Na ya kataboka no karunji nyo kya wandika bamwita Patrick Iga. Omwami Patrick Iga. Mukatabo muno mulimu omwami Patrick and Grace Iga. In fact baka wandika babiri ene mukyala we. Balaga emyaka gye bamaze 25 mu bufumbo. Ebisomoza owe bisomozebwa bibayise challenges ne balaga ebirungi bye bafunye mu myaka 25 gwoli awo akamala emyaka 3-5 mu bufumbo ne mwekuba muli awo mwamala emyaka 3 ne munoba we munakwatalirie abamu kati abasajja mu munoba n'okunoba n'onobe w'omukazi soma akatabo kano. Yakatuma silver jubilee. Mukama yebazibwe. Yakatuma silver jubilee by Patrick and Grace Iga. Akatabo kano teyakate teyakola yeka. Wabula yafuna abasajja abamu kuba Kristu mbayita ba Kristu. Wo musajja ono mukatuliki. Family yabo yabakatuliki. Yafuna omwami chaplain wabavubuka emachindi bamwita Andrew Chagulanyi. Andrew Chagulanyi Chagulanyi elinya Chagulanyi ero liwendi ogerako liti isa anyway katuveyo mu Chagulanyi bamwita chaplain Andrew Chagulanyi wabavubuka mu ndeba omwami ono aine ensonga zi yawandika mu katabo muno. Ekyamazima gwe yakafumbirwa gwe yakawasa tosaana kuzibuusa maaso. Alambulula engeri emyaka 25 naye gye yagimala n'omukyala we. Mukama yebazibwe. N'alambulula engeri omuntu gy'osobola okukwatagana ne mukyala wo ne mukola ne mugaggawala. Mukama yebazibwe. Mulimu n'omulala omulano Father Mulamba Father Godfrey Kauchi. Father Godfrey Kauchi. Yeye asinga kuteka mu kuandika kukola ababiri. Mulimu ebigamba nti nga Godfrey Kauchi yabiwandika Father nti omwami n'omukyala bwe mukwatagana ababiri businesses zamwe zibira successful. Musobola okuva ku ddaala nga mugenda ku ddaala buli kiseera. Nebwe mbera makanga temukwatagana buli munga akola bibye. Temusobola businesses zamwe tezisobola kulaakulana. Temusobola kugaggawala. Era buli bwola baba abafumbo. Nga bo babera bali mu kifo kimu. Baro kingira awo bali mu kazigo babera awo mwaka gumu, myaka 2, myaka 5, myaka 10 ngomanya nti mu businesses ababiri abo mulimu obutakwatagana. Muganda wange bonosoma akatabo kano ekyamazima ojja kufunamu ebyokuyiga bingi. Nagenze okulaba ababiri bano Patrick ne Grace Iga nga bali babiri basobola okukola restaurant gaggadde eri bwayisaawo. Wenjogerera omwami Patrick yomu kubaliisa universities mugwanga wano mu Uganda. Yomu kubajiriisa emmere kyentegeeza. Yomu kubaliisa Makerere Kyambogo. Mukama yebazibu. Ate mukyala we Grace Iga ye akola ku embassy South Africa
embassy ya South Africa wano mu Uganda. Bakola business ezenja ulo. Mwami Patrick Iga, musajja mulunzi, alina farm, arunda. Era mu business uzo nezo, afunyemu sente, tanyoma mulimu. Akwatagane mukyala we, ne babuuzaganya nti kati, botu kwa shone chino, tunafuna mu, ntiye. Oba nedda, chitake nafuna mungu echo, bachita. Chiba nafuna mu, ngabage anecho. Biba fude, abagaga, era abamanyi. Akatabo kano, kasangibwa ku keke Prestige Restaurant ebwa ayise. Nga kagula 15 zokka. Atamanyi keke weri. Gende ebwa ayise awonga ku Christian Life Church, ojja kulaba ekipande kinene ku mukono gwa church gwennyini awo. Ojja kusangawo restaurant eyo. Bw'oba tolina gw'osanzeewo, obanga oyagala okumulaba bako ye mwennyini nyini abeerawo. Kankwe namba y'essimu. Gy'osobola mukubirako. Aberenga akubuli kumimu kubifa mkatabo kano. Oja kukua kunambeli 0-7-0-2-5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 -0-
0-0-4-1-8-4. Mukubireko. Aja kwangiro kubulida. Ifa katabo kano. Nebiru unji bila galo kuhiga mbufumbo bo. No kwa galo kukola no gaga wala binaja kubawa kusomesa. Mwini njina mkama wafe Yesu. Akanyome la kala. Tugenda genda kumu event. Event. Mbasaba. Tuli mu mwezi ogwo kusaba no kusiba. Buli muntu ena kyo sabira era na kyo sibira. Nkusaba ogende ku kanisa kwa buli kanisa yonna mu gwanga lyonna waliyo kusaba buli lunaku ekaungezi. Gendo osabeko. Gendo osinze Katonda gendo mwebaze gendo muwulire nteekateeka zo zoyagala kolere muguno mwaka. Ku Yesu akwagala seku ku worship center ku Ntebe Road tubano kusaba buli lunaku olweggulo. Mukama yebazibwe. Ku Omega Healing Center wabayo okusaba buli lunaku kaongezi. Christian Life Church okusaba je kuli. Ewa Pastor Kayanja okusaba je kuli. Na makanisa gonoko tole gwanga lyonna genda wawulire mirembe otandike okubanga wenyigira mu kusaba n'okusiba okwo mwezi guno ogwa January. Mukama yebazibwe. Ngenda kubanga mbawa verse ya week. Kale njagala obo ina peni o peni ofune ojiwandika verse ya wiki egenda kuva mu kitabo cha 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Abakorinse ekyo kubiri esura 12 nyirirwa mwenda nayo osobola okusoma kuva ku lwo mwenda ne weyongera yo paka joyagala okoma na yesura 12 nyirirwa mwenda lugamba lutya nti my grace is sufficient for you. My power is made perfect in weakness. Mukama yebazibwe. So, nkusaba, otambulie mchawa ndikiwe cho, weekend yonna. Ochementi Katonda, alina wechisache chikumara, neke chisache Katonda, chibere nawe, chisache Katonda, chitambule nawe, kufa mwezi kunogo na, nemu mwaka kunogo na, mwini njira mwaka mwafe, Yesu. Kale, tukena kubanga tusaba kufena. Koteka kumutwego zivize kumaso kumu. Kama nkwebaza, olu abaganda bangebo na abali kudilu TV, abali kujiraba, na abali tuuliriza, abali kumakaga, abali kutv mnjuza, abali kumasimu, mmotoka, abali mudilo ya benga, abali mkudilu TV, abali mkutuwa achinga. Mukama mbasa bino mkisa kwa ibu nemu isa kakubakeko kabaka wakabaka. Abavu obagaga waze. Nguno omwaka biri ya biri, gubero omwako guo bugaga, omwako guo kuchu sebi ntu, omwako guo kufamu bikade, tuingire bipia, tubereba pia na fe, okuva mu nsawo za fe, nemu mibiri ja fe, tumanye Katonda nga butamanya nko miaka jire mikade, tugagawale nga butukatagawala nga ko, mu miaka jire mikade mukama. Abali ne moto kenkadoba we mpia, abali na mayumba makadoba zimbira mapia, oboga kule renovation, muri nyira mukama wafe Yesu. Abali na businesses zako zimba, mukama wange Yesu. Zo zigaga waze zigazie gazie ensalo zaabwe muri nyira mukama wafe Yesu. Yesu wa abantu abo mukisa bawo mukisa gwa Ibrahim na Isaka bawo buli kimucho nache betaga bawe mmere
bawe byokunywa nokulya bambaze munyere mukama Yesu nsabira abali ebweru bweggwanga abali munsiza warabu mukama yongero basako bukumi bwo baseko musayigwo bakumire dala mukama babere balamu bakomewe Uganda wano ngabalamu bo bagaga walizene wano mukama munyere mukama wafe Yesu Kristo gamba konti amina mwebale kwa 10 ku DLTV mubere bulungi temvao. Deal TV, learn and earn.